yankwata nansiba emimwa kunsiba emimwa sasobola kukuba kelele nakuba kelele leti yansiba ne maaso amutegeera yajje ng'omubbi yampita nabaza eti gani yampita kugenda nansiba maaso kukuba kelele nga yansibiddewo ddala yankasuka eno nankasuka eno simanyi yava be yasibisa ebikumuguwa nenwanako nansiba emikono nga sisobola nenjikatula natya kubulira baaba nze mu kubreedinga nali manyi kuba namugamba nga nti olwalanga ongambanga nekugulya pads kubanga yali akava mu kyalo nga talina kyamanyi jjukira tabikolangako ate mmala kulaba ku kiteeteeyi ne kuki kusuuka gye twala ku bino bukutiya buno mugamba meeri kiki kino teyanziramu ne mugamba lwaki oba olwadde ngamba nkole ki kugulire pads bana ebyatuuka ku muto wange bye bino bamukwata ne bamufunisa olubuto ne bamuzaalamu n'ono omwana mulenzi naye bonna abatulaba abali eyo tusaba obuyambi kubanga ekyetaagisa baŋŋamba mbu mama alina TB okusula si walungi ate era ne baŋŋamba nti bamugye ku mabeere kubanga sikini ya maama si nnungi bulungi bagamba agenda kwasa mwana buki obulwadde naye ebyendya sirina bulungi. Programu ene kutuswako aba CP Coffee Academy abasangibwa mu UAE, Dubai ne Abu Dhabi nga bano bakugu mu coffee basomesa barista training, roasting ne brewing ku mutendera gwa certificate ate bakuyambako okufuna omulimu ng'omaze okusoma. E Dubai basangibwa ku Al Ansal Building opposite Safiu Tower. Mu Abu Dhabi basangibwa ku Electra Street Cop Building next to ADCB Bank. Abeetaze osobola kubira ku namba z'essimu eziri wansi awo kosa ne website yaabwe. Kisitu Electronics batunda solar panels sizes zonna ku bbeeyi yonna, amasimu agatayitamu mazzi, flat screens eziriko ne kalonda w'amasannyalaze yina ow'enjawulo. Ojja funa ekirabo gwe anaabeeyuna ku Hanifa Towers ne ku namba y'essimu nga woogiraba obakubireko oba waweereze WhatsApp. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi. Gula amassuuka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yenna agwa mu kkoero. Basangibwa ku Mukwana Arcade ne namba y'essimu weeri wansi awo. Ayagala okusala weight omugejjo okufuna 6 packs okukuma omubiri gwo nga guli fit n'okuguzimba, noonya omwami Roy Mubiru ku YouTube olabe videos ez'enjawulo ng'asomesa era ng'abuulira abantu engeri gye mulina okuba nga mukuumamu emibiri gyammwe n'emmere gye mulina okubeera nga mulya. Subscribinga ate era munoonye ne ku namba y'essimu awo ayongere okubeera ng'akubuulira ky'olina okuba ng'okola. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro, ku lubalaza, mu kisenge oba mu kinaabiro, oli wa ddwaliro, oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Bakubireko tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi, mukyala muzadde afaayo nnyo eri abaana, alina music mulungi ate abuulirira. Genda ku YouTube channel ye Mariam Massa obeere nga ate ofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu. Nze Lujja omulungi atulaba, tuli muzimu ku ghetto mu kibuga wakati, naye ng'obulamu bwa ghetto nga mbumanyi tebubeera bwangu nnyo era si bulungi okutwaliza ewamu. Ndi n'omuwala muto mu myaka naye nga obuvunaanyizibwa bukulu nnyo olw'ensonga nti byonna ewali badde maama ewatali taata yabyetikka mu nnyumba yaabwe eno single room. Naye ng'ekyennaku we tutuukidde, omu ku batoobe ow'emyaka 13 nga basinziira mu ghetto wano we tuli yakwatibwa n'afuna olubuto, naye ng'ekyennaku ekisingira ddala nti yafuna obulwadde obukambwe, yafuna akawuka ka siriimu. Kibi nnyo ddala. So mu mbeera eyo ngenda kuba nga nnyumyako n'omukyalo ono atubuulira embeera yali etya, obulamu bwe abutambuzza atya, essuubi kati tulina ku ki, naddala ebyo byonna ebimutunuulidde mu maaso okulaba nti bo ng'abato kuba naye muto beesitula ati ne bagenda ku kiddako. Ogamba otya? Kyende ssebo, oli otya ssebo? Amannya go? Amannya gange nze Namataka Anna. Namataka Anna. Nina emyaka 24. Baba beddira ki? Ffe tetweddira. Lwaki temweddira? Kubanga amannya ge bampa g'embaale. Jjajja baali bulamu, jjajja wange azaala maama. Naye nga okutwaliza wamu nze ndi Munnakenya, tetuli Bannayuganda. Maama waffe yatuzaala Kenya naye teyatulaga taata. Embaale gye tukulidde
tukulidde side ya jjajja oyo azaalani oyo azaala maama gye tukulidde era jjajja waffe gyali mukadde ani myaka 87 gwe tulinaye ye maama ye taata yani bintu byonna ku kibuga mujja mutya temulina muntu yenna mu kibuga muno okujja nzija bwe nti waliwo yaba ku ludda olwo ku lwa jjajja waffe bamuyita jjajja naye kati natuuka eno muyita kojja gwe nzija yandeeta ewuwe nti nkole bwawusigaalo nakola bwawusigaalo ewo emyaka 2 nga tansasula kakati n'amala iwe neekalakasa ne mugamba baganda bange bali mu kyalo bankubidde essimu mbu tebalina lugoye n'aŋŋamba kati nkufunidde omulimu Kaleere genda okole obeere ng'obasindikira ssente ebiseera ebyo baali bampa 1500 nemba nga nkola nga bwe bansasula kojja nga nzikiriza ate mukyala kojja yatandika nga yagala kunzijako ssente zange nenfuna abawala 4 bawala abana abo ne baba nga beepangirisiza ennyumba nempangisa nabo nemba ewakojja netandika okupangisa nabo abawala batandika okubeeramu n'emizeezeze naye nkuŋŋanyiza obusente bwange gyali 4,000 waliwo landlord yali ali awo kayumba ak'ettaka kati nenkola ki nensooka nemwako 4,000 ne mugamba mpaamu weeks 2 ngenda kufuna 2,200 ntandika okupangisa akalulu ako paka we naavaayo nenzija eno ngenze ng'embeera yange ngitambulamu bwetyo. Katutunire wano we muli ennyumba eno ya ruumu emu mubeeramu abantu bameka? Tubeeramu bantu 10 nga tugasseeko na kano ka bebi. Abantu 10 mu nnyumba eya ruumu emu mujjamu? Tujjamu ssebo. Mukikola mutya mu kwebaka? Tubeeramu buli muntu ateekako emberezeko kye oguli omufaliso naye nga twebaka. Nga bw'otulaba ebigere tubize eno ku kapeti. Ennyumba abantu 10 mwala bwazi buli omu n'ateekako buteesi kyawaggulu. Kati omutwalimu alimu ng'ono kubanga omwana wange waliwo yamuggyeeko nga beekengera nti ono ayinza okubeeramu na TB nensooka nenzijjawo abato nenkola ki nembeerako gye mbajja kubanga wa mukwano gwange naye yandabira ku TV naŋŋamba sooka obampe nsooke mmalirize bamale okukebera oli akafuba ke nsooke tulabe TB oba mwali kubanga omwana ono tasula naye nze nsula naye. Tusooke tutunulire ggwe oyogedde ku mwana gwe ate omwana omufuna otya? Nze omwana omufuna twali tweyagala n'omusajja yekwaviisi wennyini nga sinabajjayo mu byalo kubaleeta kale abamu nga abakulu nabaleetako naye nga abamu zinali sinakola ki kubajjayo ne tweyagala mu bulungi naye ng'era nga womanyi ebyembeera ebyabavubuka bwe yalaba nga ntandise okuleeta baganda bange ate bambi naye ng'olaba naye nga takola ki teyeesobola ate nga nti omubuulira ennaku gye ndina ku mutima nti oba mama wange yafa teyandaga kikebyewo bityo nti agenda kukola ki kunnangira naye olwasembayo kale kyamuddusa ennyo bwe yalaba ono n'agamba gw'oleese nga alya nnyo ne mugamba ekyalo kinaamuvaamu ajja kulekeraawo okulya. Omuweze 3? Si 3 awo nga ndina 7. Nga bw'omuleetedde? Ng'oggyeyo baganda bo mu kyalo baleese? Naye nga mbasuzaasuzako mu mikwano naye nga wenfumba mmere embega n'enkola ki nembawo emisana ebyo weebityo mbeera nga yakwekereza. Paka yo yagamba nti tajja bisobola n'akuta nanta paka olwaleero paka nakulwaleero yo omwana amulabirira tamulabirira tomubeezaawo otya? Era weebityo byakweyeera nga wobimanyi nti singa mba nfunye omuntu gwe mbanjoleza obugoye tufuna ekyokulya ekyo wekityo. Then gweokola mulimu ki? Era gwe omulimu gwenkola nali nsiika capati naye kati sikyasiika. Otemedde okukooza ngoye kokka. Ennyumba mugisasula muki? Ennyumba era badde bammanja kubanga nannyini ayagala ssente. Kati ndeso bagamba waliwo omulenzi ow'okusatu yafunisa omukazi oluki. Omulenzi muganda we? Alina emyaka mmeka? Alina emyaka 19. Mama waffe yatuzaalira kumu. Kati
oyo omulenzi ow'okusatu naye ng'akolera Karere yajja buzita takubulya mulimu gwakola ki gwakola. Nagezako mugamba nti bane singa onoonya emirimu gya capati n'otandika okusiika capati kale yakolangako naye nga tebamusasula n'avaamu neyeekyawa kati abeera Karere ajja kiro naye si alonda bucupa naye kuba banne be balonda obucupa naye ye kale yekalakasa agamba talonda naye nga nze ekimanyi akola ki alonda bucupa. Kati yafunisa omukazi olubuto omukazi n'azaala omwana ne bajja wano nalaba pekingeze ng'engamba gye balekonya bwe yali mukyala nga ngamba muganda wo yafunisa muwala wange olubuto naye omwana akoze ki ali mu ddwaliro aliko oxygen. Bwe twatuuka e Mulago ne baŋŋamba omwana ali bubi nnyo nga sirina kyakukola. Biseera ebyo nalina kativi kange ne nkatunda ne tujjanjaba omwana n'agaana okukola ki okuwona. Kati omwana bwe yafa abazadde booli tebaddamu kundaba kubanga maiti nali sina wenkola ki wenjiteeka. Kyenakomawo ne ŋŋamba muto wange munnange toddayo mu ddwaliro bajja kusiba maiti tetuna gye tugenda kukola ki era twagirekayo. Temwaziika mwana? Tetuna we tuziika. Sirina. So mumanyi nti mwafiira omwana naye temumanyi byadda. Era nabano bennyini ne kubeerako omwafuna obuzibu era sirina. Kati era alina omukazi era ali lubuto. Ono yennyini era yafiira omulenzi. Ekuno namugamba ne mugamba nkubuulire tewalize mu by'abakazi. Naye nga yeetawulira. Nga omanyi ebyabalenzi. Nze oba enjeruka ngambe nti enjo gye mbadde n'obuvunaanyizibwa bungi nze ndi bweti nga bondaba olaba baliye ogamba be bakulu bange naye nze mukulu. So okutwaliza wamu baganda bawadde bakuzeemu naye obuvunaanyizibwa bwonna buli ku bigaabigaabo bye byakulemesa n'amakaago n'omwami ne bimukozesaawo era tuddangamu nafuna mulala. Ntya singa mba nfunye gye mbateeka nsobola naye kati era ntya ngamba nsinga era nnyinza okufuna omulala nanfunisa olubuto nandekaawe n'obuvunaanyizibwa. Kati ozaala oteekeko okuzaala essaawa zino nga n'abaana bennyini basina gye mbateeka kubanga tinuma nikya tetulina kika gye twesigulirayo si ewaffe kati wano eno nze wengumidde kyokka. Ate nga bambiroddi abanja yogera ku kyatuuse ku muganda. Ekyatuuka ku muganda wange lwalina ku lumu nagenda kwoza bugoye bino bugoye bw'emikolo nali njoza wali waggulu bosi waffe yabamuyita Medi boza bino bakola bino epati emikolo nali nenjoza engoye nali nkera 11:00 nkomawo ssaawa 4 ez'ekiro. Kati ono yali nali muleseewo ne banne ngenze nagenda kwoza nakomawo lunaku lumu nga mpumudde najjukira obwo bwe mu nnaku enkulu tubeera nnyo bize kwoza. Kati bagenda kungamba mbu omuganda wange afunye olubuto bagamba namwe mulimba oyo mwana tali lubuto mbw ali lubuto towakana mama posi nga bagamba nawe oyo omusiru bwatyo nawe ani asobola omuwa olubuto ate nga muto. Ndaba muto simusuubiramu kale nali sikisuubira nga lubuto lukulu ayambala bijaketi byo nga bw'omulaba bw'ayambadde bwatyo mmanyi empewo kubanga yasooka kulwala musujja ne mujjanjaba simanyi ogenda omukebera nga lubuto lukulu tugenda mu ddwaliro. Ebyokukwatibwa kwe ojjo ky'okubimanyi yennyini kati we nakwata omuggo nengezaako neŋŋamba ngenda kutema kwagwa amagulu ago mbuulire omuntu yakola ki yakuwadde olubuto kwe kuŋŋamba omusajja yankwata nenze nakyo okwogera ko nze musajja ki nze omusajja yansiba akagoye bwe kati nenze sammanya nti nkola ki nfunye olubuto ko nze lwaki tewaŋŋamba omusajja omumanyi nti simumanyi nga mugamba yakukwatira nga ntwala ndagawo ebiwoye bityo nenga bamukwatirawo eri mu Kalitunsi bwe bayigira ebikonde awo. So wali omutumye gy'azannyira yali anonye mazzi ssaawa emu akima ne banne amazzi. lwaki amazzi agakima kiro munaye nga omanyi ebyabato siyinza kumanya naye siriiwo naye nga yaganona lwaggulo
So y'okusinziira ku kifaananyi bwe bamukwatira. Ssebo. Omusajja mugezezaako okumutracinga mutandise okufuna ku kifaananyi kyani ayinza okuba nga yamukwata alina gwakugereza. Omwana okufaanana era afaanana maama we era nga bw'omulaba bw'ati. Yazaaliddwa. Ssebo omwana mulenzi. Mwana mulenzi yazaaliddwa. Ssebo. Omwana yakazaalibwa bbanga ki? Yazaalwa mu Gwomukaaga nga 27 we baamulongoosa. So paka kati olaba mwana talina taata. Talina taata. So ki ekigenda okukolebwa mu mbeera? Ekigenda okukolebwamu eno embeera buli kimu ndaba kiraba entunula kitunuulire kubanga ebizibu nabimanyiira embeera nagimanyiira. Ebyakawuka bivaawo okujja mu kifaananyi kino. Anti mu ddwaliro we baba bakebera lubuto basooka kukebera musaayi. So tuyisemu embeerera ey'okumanya nti anti kati we olubuto nagenda okukebera mu ddwaliro nga lwa myezi 6. Olwo saasooka kubeera na ssente za sikaani. Nasooka musindikayo nagendayo bugenzi naye nimbagamba tugende mu ddwaliro ne batubuuza taata w'omwana yaani. Nimbagamba baneesikola ki simumanyi. Kati eddwaliro nempa reference ngende ku poliisi weeri kumpi ndipootinge kuba nali sina ripootinga sobola kuwaabira muntu gwenkola ki gwesitamanyi. Nempayo ebbaluwa ku poliisi nempa reference nensigala nayo netugamba enkeera lwayo mu ddwaliro bintu bye bampa ne bangamba enkeera komawo. Bampa ku lwokuna komawo. Kati we nagenda ku lwokuna nenzirayo ne baddamu ddeni awo ne batandika omukolako ne bampita mu kasenge ne baŋŋamba ekiri ku muganda wo okimanyi? Nti sikimanyi. Nga baŋŋamba okimanyi muto mulwadde? Nga mbagamba mulwadde lubuto oba omwana yafiira mu lubuto? Nga baŋŋamba nedda mulwadde wa HIV. Ne ŋŋamba ye yabunyweredde mu mazzi oba bulijjo badde abulina? Omusawo n'atuleetera akapapula n'atulaga nti mwana mulwadde. Mbagamba ate ngaali lubuto lwa myezi emeka? Abasawo ne baŋŋamba genda ofuneyo ssente oba ogende mu sikaani otegeere ekituufu. Ffe ekituufu tetukola ki tetukimanyi. Ebyo bwe bityo. Nabo bakebedde musaayi. So mu kugeza obulamu bwe nga tannafuna lubuto temwalimu mbeera yeekuusa ku bulwadde obwo? Era mu banno bonna b'okuuma tewali alina bulwadde obwo? Tetulina, tewali alina. So kwe kugatta ekifaananyi nti ewava olubuto we walibanga ewava obulwadde. Ssebo. Sikiini ye yabaaki? Sikiini eyo ezze bweti wabeeredde olubuto ng'eddagala lino talimira mu buki waamira aba asesema. Jjukira eri empeke amira mpeke yasooka na mpeke 2 kati buli waamira edda olumu eba emize legenze ne muterigenze kati agenze akosewa sikiini ezze naki na buli obugundi n'obuna obulwadde tusaamu jaketi. Kati ye yatandika okufuna obujjanjabi ye anywera komamboga kati saawa zino alimira bulungi kubanga n'omwana bamuwadde sirapu eziyiza obutafuna kali akawuka. Mbeera kale esinza okunkalubirizaamu bino nti kale akolola nnyo bino nti kugamba TB basawo bangamba weeks 2 mutwale ekirudde bamuggyeko ekikolondwa. Omwana ono aba muyonsa ayambala masiki tasula naye mufunire ekitanda ekikye ne maama ekitanda ekikye. Nzibye ebisinza kale okunkalubirizaamu embeera ng'eyo. Oledi mwenna musula wansi awo. Kati n'omukola mutya nammwe okulaba nti kati akolola wakati mummwe abangi. Anti kati ye ayambala masiki ye yasula eri awasemba tumwalirawo ebigoye n'atasobola ku mufaliso. Obutasiiga ffeba n'abalala. Yakakololera bbanga ki? Era badde ku lubuto olwo atandise okukolola. Afuna obujjanjabi kuba bannakabiri mmanyi babeera baddako mu ddwaliro n'embeera y'ebyokulya ebisaana omukyalo ebyakasalibwa. Bazira kisa bannyamba ne bansindikira 7,000 mu 3 n'enusu kasanvu. Zengezezaako nti okulongoosa by'okulongoosa ennaku zino bya ssente nkyogera live ku TV webanga mumpulira
ekawempe tebanongoseza bwereere buli kimu nagula kigule era teri ddwaliro lya bwereere eddagala bakuwandikira ku kipapula nagenda ninkola ki nindyegulira namalawo emitwalo 61 ninkomawo ewaka era nga bw'omanyi nti omuntu okuyiya embeera bwekyo gyendimu. Bw'otunuulira obulamu bwa muto wo kyatuuseeko ne waafaanana. Era byo biwe bityo omunayi ingumira bigumire otuuka n'obivaako nabivaako bamwennyala naye nga nze nkimanyi nti yali tebali bwatyo ate omusawo yangumya yaŋŋamba obulwadde si sikini bwe obulwadde butambulira mu musaayi kubanga era ne mu ddwaliro baŋŋamba nyambale masiki we mba njoza ngoye asitula omwana nyambale masiki naye nga ogenda n'otunuya tolina ssente onookola ekijja biwe ebityo. Gwe kati olina ssuubi ki obulamu bwo bukaga bukomye ku baganda bo tekyali kyopanga mu bulamu? Essuubi lye nali ndina essuubi bannaye byonna ssente kubanga kati n'omulimu wetubala ogw'okoze engoye si mulimu tolinayo kyopanga kyonna. okupanga nali mpanga bwenti ekirooto kale kangambe bwe kiti ekirooto kyange nagamba bwenti singa manfunye esente nsobola kuteekawo ennimiro ne tulima ne baganda bange ne tulunda okulunda n'okulima kulimu ssente mbiraba ku TV abasinga abagagga walidde muki okulima n'okulunda. Era nalundako wano n'enkoko 40 nengateekako wano eno kuba zaafa emmere nga teriiwo ate n'obulwadde ebyo webityo. Naye kati ate byoyagala binene byetaaga capital ate ssente toyina osuubira bikola otya? Gyensuubira era kisuubiro kyange kyendina nti singa ebintu byange biba biyisemu by'okugenda ebweru nsobola kukola nenfuna ssente. So oli mu kupanga genda bweru otuuseewo bikyali kale nga bw'omanyi ebya kampani ebyo ebityo naye nga bijja kuyitamu. So wafunye kampuni oyagala kugenda kukola? Nafuna dda emaze mwaka gumu n'ekitundu nga mbigobako. Kiki ekikulemeseza mu mwaka gumu n'ekitundu nga munene? Simanyi. Bo bakugamba kyaba kampuni? Bangamba njagenda. Yo passport ogiyina? Be babinkolerako egyeri. So ne bagamba ki ekibulayo? Tebakugamba kale kituufu tebogera kituufu. Oba be bakuteekamu ssente gwe tolina kasente k'oteekayo? Era be banteekamu kati tosobola genda oyomba ogambe lwaki temuntwala mangu ate nga toteekangayo wadde n'ekikumi kubanga era mazima gamba mazima era nabanyonyola ekituufu ne baganda bamujangende nkole bambi professor ne musomesa yawuliriza ensonga zange ze nayogera nangamba nja kikukolerako okole ki ogende naye nga abalina ssente abateekamu bagenda mangu. So ekikyasibye okutaba na ssente. Olabika okuba omukyalo omusanyufu mu bulamu bwo mu butonde bwo naye ndowooza embeera yeekuggyako essanyu lye tulabamu bwe kiri. Baganda bo njawulira abalala biki bye bakola? Bamu balonda bucupa. Abasi balonda bucupa omu akola ku motoka ya kasasiro agenderako waggulu ebyo webityo tebasanze bibazinzeeko ewamu nga babitika babiteekako. Abawala muli babiri muka? Abawala tuli 5. Abasatu baliwo oli omulala Naalongo gye bagenze kulaba TV naye nga nsobola obbayita. Bwe bamala olaba TV nga badda nga mufumba nga mulya baddayo balaba TV nga bajja kwebaka. Jjukira Naalongo wali nagamba temubeerayo nnyo kuba kyatuuka ku nze manyi n'ekijja kutuuka kwani kwoli ebyo webityo. Kati okwewa bali muri bangi. Kati neewala obuvunaanyizibwa buli nti naye takeena nansuulira oli ate n'abaana timugamba mumujje mukole ki mukomeewo waka wano. So abasajja abakugambako essaawa kuba oli muwala muto obakolera ki? Bannange era ndabira ddala nga mutuufu sirina bankwana naye ndimu kali famire sirina wengiteeka. Olina bw'obalekera?
so wote n'osooka wesonyiwa ensonga z'abasajja paka ddi osuubira kiyinza kubaawo ddi wendikola nenfuna nenzimba nimba nga nzimbiddewo bannange ndifumberwa ndifuna omusajja. abawala basatu abagenzi olaba TV bali myaka ki? Omulala ali mu myaka 12, omulala ali myaka 8. Ebyo baddako abo bakyali naye nga tewali kyebayinza kukola nabo bongere ku ssente ye nga mmwe family nga mbasula mu nju muno teri bintu byanjawulo byolowoozaako nga ono waakola kino olina akola kino mwenna ne mulaba nga mukuŋŋaanya akawamu. Kisoboka kati eyo byekyalize bwekityo naye nga nti tewali ssente. Olowooza taata tugenda mufuna tutya taata w'omwana ono? Banayi simanyi kuba sisuubira kuba buli kimu ngezezaako nnoonyerezeeko bigaanye. Mu kunoonyereza biki by'okozaawo? Anti kati ogenda n'ogenda mu mikwano gy'abano n'ogamba bannaaye Mary yali ayimiriddeko n'ani oba ani yamulaba ne gundi naye nga tewali. Bwe yali mwana nga taliiko mbeera yonna tomulabangako wadde ku kisenge wano mu kolido zendaba. Nali simusuubira sikirabanga nako era nze nalwawo kukitegeera. So we bamukwatira abeerawo bayaaye beerere era mugenda balaba nga bakuba ebikonde wali mugenda balaba mu kalitunsi we bali bakwata tteke ne bakuba ku kalitunsi side na side bwe wati banywera wenjaga simanyi naye nga era nsubira babinywerawo naye nga so akulumiriza kyesitamanyi. Amannya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings era ndowooza abantu abazze batukubira bagenda olaba nga yenze yennyini bwe balaba mu video ate nze gwe balabye ku site yaabwe. Biodigester kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembe oguliko. Kituufu. Kuba okusookera ddala omunnayuganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzigi enfunda kuba tuze twogerako nga ddala olabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka. Ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nnene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno. Basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu. Tutundire ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu. Leero ndaba mwawudde mu bibiri saate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba tulambulako nga tukola entono y'abantu 40 eno y'abantu 100 gye tuzze okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 100 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovalaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku nnyumba y'amaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka nsobola determininga ne ngamba otuteekewo y'abantu 10 otuteekewo y'abantu 5 oba tuteekewo y'abantu 4. Soko tulambuliye ku migaso nannyini nyumba zino gyagenda ofuna mu biodigester eno gye mumukoledde. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo omugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo omuddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo omuddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2 kweno levo kwe tuyimiridde. Wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes, bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera tetusijja bayita baavu.
omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nonkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45 Kamoocha we wali offices zaffe tuyine namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017 66992 neya MTN 0789 224230 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde ennyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.